kano ketuoleke de, ogenda kwe unyanache marira. Ebigambo bingi, na hita andisebote katono nyo, tusobola kuberanga tujukira, ebi aliwo. Ngambie, nache marira akwezi sa sendo kwenye ureza mbuyinza. Na hivyo funa senteze, kakasa bu kakasa antechidako agenda kwambula, emisana tuku ku street uli omaku labi. Chetegeza, ajaku kakasa anche abantu batege de, nti walide. Abantu bangi, abogere ebigambo, na yenga kumiyoyo jabwe, tebabi fanana, eranga tebabi kora. Omusajja ono, ya yogera antivoria sente za nache marira, akulabisa, kakati sawa zino, ono yali sente, no kunywa na anywa, yomuku banupu, abalia, erono, kakati ebikolwa bye biamula ganti yalia, erono bana Uganda bo, nane jebneva chikirira, bamu sende saluti inga chikere kakati no, ze eke master mabega wa mozindalo mazoku vera ngantula video soko jimpere echigaro echa manye nyo tusimbulo mulundi gumu olie bigambe binene Edi Kenzo Musuza Edilisa ononga yomuku bali ya sente eranga zoza amanyika bilioni tano nambirira kakati onayole kedekomera ebigambo mwabi ulira chokanga mumbera yemu ampuliriza abasajja amanyidwa nga achirewo bodyguard wa presidenti Robert Chagulanyi Ssentamu Mitembo eyakwatiddwa ebigambo byongera okubera nga bitisa ampuliriza ebigambo ebyali mu Arua lwe bakwata presidenti Chagulanyi Ssentamu Mitembo ne bamutekako emisango gy'emmundu n'amasasi kakati no byebyolekedde ku musajja ono bannanga ebigambo bitisa chokanga ne presidenti Chagulanyi Ssentamu Mitembo waliwo oluko lumaze okubera nga lulukibwa era lumaze okubera nga lufuluma esawa yonna naye bayinza okubera nga bamukwata naye ng'ekimukwatisa kwe kumuggyako ba bodyguard bano abamwetolodde okuline Edi Mutwe nkugambye nti ebigambo genda biwulira wabula kye tulina okubera nga tukola fena tumanye tulina okulwanira enkyukakyuka Uganda esobola okubera nga eterya ntambula na mulongo waswa mu lutanso zono nga akuma kyoto era ng'ono agaba n'ekyogo era ng'ono akuwa n'emikisa kakati enamba gy'olaba ku screen esembe olwenda mu kkumi ya mulongo waswa gwe ntambula naye era mukoneko ku WhatsApp oba ku kolo naddala gwe ali e Bulaya ebigambo bikwanguire wabula nga sinaba kubera nga nsosotola kansoke nkuze mbaana bano katono nnyo olie ebigambo bino twagala kutunyonyola twagala kimono Chagulanyi ono yo wape Chagulanyi mumuleka tufuge Chagulanyi ono ye wape bobi bobi katuimbe bobi bobi presidenti bobi bobi kakati nno gwe ne bw'otukuba emiggo ne bw'otusiba ne bw'otukulamu enjala gwe twagala ali omu pulezidenti Bobi Bobi Chagulanyi Ssentamu Mitembo mwalabe mayiga bwe yavuddeyo n'amulumba ng'ono kaamula lya muli bubi nnyo obusagwa nga bumuli bubi nnyo obusungu nga bumutta olw'okubanga ekifande kyo oba ekifaananyi kya pulezidenti Chagulanyi Ssentamu Mitembo bannayuganda bangi bakikozesa nnyo ku mikolo gyabwe egy'okwanjula n'embaga ewali amasanyu ono bamutwalira ddala ku mikolo kakati mayiga nawuliranga kimuluma era yavuddeyo n'akyogerako era yalumbiddwa ne bamuyisaamu eggaali bye bataamuvumye nga tebiriiyo naye nga kiva kuki omulugube obuweranga mukwano gwange obutekusa olw'ebyo byoba ofunye no yagala oberenga bikaseera gw'oliwo gw'ofuna gw'oli mbutaala byamuviddeko akabasa kakati ono bannayuganda bamuggyamu dda n'ekitiibwa ne byayogera tebakyabirabawo takyatwalibwa ng'aliawo musajja ali siriyasi kubanga musajja mukadde nnyo naye ekyokudayinga enviiri ekyo yakifiirako singa kakati yenna kyenvinvi wabula bino byonna bigenda mu maaso akulira oludda oluvuganya gavumenti mu paliyamenti oweekitiibwa ennyo Honorable Joel Ssenyonyi ebigambo bikyayongera okubeera nga biranda kakati nno omusajja mayiddwa nga Honorable Lutamaguzi yavaayo n'atuwa ku bwino n'agamba nti waliwo omubaka wa paliyamenti ate nga wa opposition alina offices wali ku Jinja Road yavujirira omusimbi ku bantu bonna batambuza propaganda n'okubeera nga basiga enziro oweekitiibwa ennyo Honorable Joel Ssenyonyi ebigambo bino byatanula bannayuganda kansoke mbikujjukize ku katono nnyo kati bwe tubivaamu ampuliriza ate tweyongereyo mawulire gaffe onako olwaliro ebigambo bingi sajja tukyaba mu obwali dogo opposition mulingo gwafu ko musango eyo ofisi yape mwe twakoleranga diru zafe wawe mukube teka yo lechombo obubizi gendo no nyobo vuko busombo obubizi abusasula opposition yabutasuddo kubuleta abusasula obuvuko obute obujolonga Joel Ssenyonyi opposition because gwafuka ngo musango tyo musajja yafuka leader opposition intino yaza musango ebifo bya olutalo lwa leader of opposition Joel Ssenyonyi luli state sponsored waliwo omusajja omu wa opposition ali wano mu parliament alina office ku Jinja Road yasasulira abavubuka abwe buli wiki bakwe mitwala 25 kasitoba ngo osobola ku blackmailing no ku spreading propaganda against Joel Ssenyonyi
opposition tunano musajja opposition mu parliament alina office ze wali ku Jinja Road ya sponsoringa propaganda oyo yena ne malisi ku Joero Senyonyi abavubuka aba basasula mitwala 25. When you have so many Facebook pages no teka ko senyonyi ngomujolonga kati metu abagamba nti bana abantu alazino 1.7 billion kuba bagadde chikwetinga twabalina mu bwino gwoli wawa gwasobola okugamba nti gundi yabanga tosobola kuleta evidence no sobola okusasula abavubuka kubanga okuvuma senyonyi kati mulimu obadde okimanyi to abuse or to blackmail or to spread this propaganda against Joel Senyonyi, the leader of opposition, is a well paying job. You also again and creating our Facebook accounts in Gachi Kumi Baksasura, Twitter, Bichebio, no take a co, Omutu Munga, take a co, no take a co, Joel Senyonyi, Yengabo Mubuza, where is the evidence? Gaga Makamaroku de Wamukamawanga to Sasa. Katia Chokubi, there was a mistake, Jengamba Joel Senyonyi, Yakorewa, government Yabungereza, against Joel Senyonyi. Joel Senyonyi, the younger man, leader of opposition, was invited to the parliament of UK. Agenda ya addressing. How dare you invite a leader of opposition? Kati ya Museveni akufira kona akabinja ke. No ito musajja wa opposition agenda addressing. Joel Senyonyi addressing. Parliament ya Bungereza. Omwe 4 hours. Kubanga bamwa 4 hours. I think he's supposed to go in October. Joel Senyonyi is supposed to go and address members of parliament of UK. House of Lords are addressing. He was given, allocated 4 hours. Kati ya Museveni yatadeo 5 billion. Bali na office eri wali e Kyambogo. E coordinating ano musajja wa opposition. Ibo nanga bateka iwa, noteka iwa. Nobu obubizi bora bie bulese, buliko ba sponsor. Obu obubizi bora bie bulese. Kakati kuwaga majia gari ya usobolo kuleto obubizi obo noduka. Kumajia gari ya one polisi bebajuza kungudo ne kuchitebe chanupu. Noduka. Ngana majega asuzewo kakati ebyo byonafe tubimanyi bamukuba musajja watu state panikinga mwaita mutya leader of opposition wagenda addressing parliament ya UK okimanche kitegeza kakati nno abatamanya ngamba abajjanga basatuka ampuliriza bebafukide ono rebo jore senyonyi akayinja mungatu eranga nakolira ne kudobozi wano eri afuruma ngaligambibwa nti lyali lya mpuga ono ngagamba omusajja maidwa nga dini lubo wa sava nti yongera okubera ngo osiga enziro propaganda omusajja oyo kubanga atufukide akayinja mungatu bucyajja mu office emirambe gyatugwako kakati no mumbera yemu president Kyagulanyi Ssentamu Mitembo aina gye yabadde nasomesa enseno n'abanyunywa kigambo nkyukakyuka kyekitegeeza kubanga banayuga bangi ekigambo kino babadde tebakimanyi bawulira kiwulire naye nga tebakitegeera babawulira nti gundi ali mu nkyukakyuka nga bagamba oyo ebyo bibye babawulira nti gundi ali mu nkyukakyuka nga bagamba ebyo tebitukwatako kaakati nno ekigambo nkyukakyuka president Kyagulanyi Ssentamu Mitembo amaze okukitangaza enseno naawe abadde tokimanyi njagala omanye nti abasajja nga bano bakenzo ne gurupu yaabwe yonna yonna ampuliriza ekigambo nga kino babadde tebakimanyi nakunyonyodde nti Eddie Kenzo kyaguddeko ono mukwano gwa ampuliriza bano abalya emmere eyo eranga alimu ku magezi ajja kutegeera nti ensi Uganda yeetaaga emirembe yeetaaga enkyukakyuka wabula si kubeera nti nno okwogera ku guba musango oba okwogera ku bikyamu kiba kitegeeza nti nno oyo politics kakati nno ogenda kulya ebigambo ebinene nnyo nga bwe government akirewo bodyguard wa president ebigambo si birungi bimaze okubeera nga bifuluma byenjagala okuwa essaawa zino nga mmaze okujja mu katambikano aka president Kyagulanyi Ssentamu Mitembo ng'asomesa ensi ekigambo nkyukakyuka kiki nkutwale butereevu oliato olukwesinziggu olwolekedde nga ne president yennyini Kyagulanyi Ssentamu Mitembo abasajja babadde mu meeting enkambwe era ng'eno etesetese okubeera nga naye essaawa yonna bandi mutekako ebisanga ebijweteke n'okubeera nga bamukwata tulabe ekyali eruka mu biseera bya kampeini bannayuganda lwe battibwa ngeza avudde waggulu ayogedde ku nkyukakyuka tikyafugana kigambo kya bulijjo enkyukakyuka naye enkyukakyuka kiki munzikirize kaseera kano n'ekyo nakyo kinnyonnyole naddala eri abato enkyukakyuka kyeki enkyukakyusa enkyukakyuka tutegeeza okukyusa embeera okujja abantu baffe mu bwavu buno bwe mulabirako ddala ne wano wenyini we tuyimiridde okumala ebbanga eryo lyonna ebaddemu enkyukakyuka kwe kulaba enjawulo wano ewasinda kwe kulaba nti wali mu kiwanda wabawo eddwaliro kwe kulaba nti ekampungu waliwo oluguudo olutuukayo kwe kulaba nti sikasaka yokka nene mu kitembe basobola okuzimbayo eddwaliro n'ekyegonza ne Namabeya n'ekitwe ne yonna yonna
enchuka chuka kwe kulaba nti chalo chichino chetuvuddeko ensambwe enchuka chuka kwe kulaba nti nsambwe tiyakoma kutinta kumulembe gwabaguliko asobola nokutinta kusawa zino basema ne banyabe enchuka chuka jetuogerako kwe kulaba nti nawe weyagalira munsi iyo ngabogena nolondo omuntu gwolonze nokulangirira tete bako makumulangira wabula afuna omukisa okutereleza ebyo byakusubiza basebo ne banyabo enchuka chuka kwe kubeera ng'ogenda mu ddwaliro n'osanga yeddagala bakadde baffe abali wano abatusinga obukulu bino byenjogerako nkakasa mmanyisi yabiyiye mwe kenyini mwali mubaddeko wano ng'aweekano ni bw'ogendawo mu mirembe gya bamaama baffe barobina ng'osangamu eddwaliro ng'osangamu eddagala mu ddwaliro nga bw'ogenda okuzaala tebasobola kugamba mukazi we yafudde kubanga tewabaddewo gloves tewabaddewo kando amasanyalaze tegabaddeko bakadde baffe abakulu abali wano mukimanyi bulungi nti enguudo zaano tebayitanga mp akuyambe nga piida yaliwe yalimanga enguudo byenjogerako mubimanyi basebo ne banyabo nti eddwa essomero eryo ery'ensambwe lyabawangazi first grade eziwera ze nasomera wano mundaba bangulumize yewewe wala yona yona naye ndi mwana wa wano era njagala okukonvinsinga njagala okibateeka mitwe nti n'omwana wo gw'ozadde oyo atambula nga tayambadde engoye asobola okufuuka nga kyagulanyi n'okusingawo kakati nga wedda kusaba nti vidiyo esooka ogimpeera ekigalo buli munnayuganda yenna gy'ali esobole okubeera ng'efuna mileage era emutuukeko era nga kyenkusaba osabusikribinga ku mukutu gwaffe ogw'omuntu wa wansi ogw'enkyukakyuka bw'oba ng'oli mupya amawulire nga gano galeme kubeera nga gakuyita ku mutwe kati mukwano gwange mpuliriza maze okubeera nga mbakoonako mwenna abali ebule n'ebweya mwebale kubeera nga mutugoberera ekiri mu ggwanga erya UAE ampuliza kisa kineggula akatami ngenda kakolera olunaku olwaleero era gye bujjako ngenda kubeera nga nkubuulira buli munnayuganda yenna ali mu ggwanga erya United Arab Emirates jaganya ng'akimezeza okwenjala wabula nga sinaba kubeera nga nkutuuseeyo nkugambye nti amawulire agava ewa pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Mitembo ge njagala twolekere saagala kulwawo okubeera nga ngakuwa wakirigano agakkenze okubeera nga mukwano gwange yakiguddeko ganaasembayo oba bodegaadi ba pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Mitembo waliwo akatambi kennakkoledde nga baali bamaze okubeera nga baluka olukwe ng'abasajja bano baagala kubakwata ssekinnoomu omu ku omu olumala okubeera nga babakwata babatwale mu makomera ag'enjawulo mu disitulikiti ez'enjawulo mu bifo eby'enjawulo ng'ebibavunaanibwa tebyayatulwa wabula kakati bano ne balabika nga baakyusaamu era kakati olunaku olw'okwosa jjo omusajja amanyiddwa nga Akirewo yakwatiddwa ono nga yakulira security ya pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Mitembo era bwe yakwatiddwa batamanya ng'amba ababadde bakwamere bambalidde emigemera wala nga bambadde engoye eza bulijjo ne bamutwala kakati amawulire gamaze okubeera nga gafuluma abasajja bagenda kumuleeta mu kkooti mbu ey'amagye mbwawozesebwa emisango egy'okubeera ng'omusajja ono mbu mutujju kati njagala owulire omusajja ono mbu atambula n'ebyokulwanyisa ebikambwe ennyo muno nga mulimu n'ezimmundu ziwakadaala nga mulimu magazini ezijjudde amasasi kakati ebigambo sooka obyewulireko omanye nti abasajja batya nnyo abasajja batiitiizi nga bwe nnakugamba bantu batuuza ntotto basaza ntotto okusinziira ku labo sources zange bantegeezezza ntegeeze pulezidenti ne public bannayuganda nti abasajja bano fayiro gye baamaze edda okukola nga bagirinze gipurezentinga olwaleero b'enkya olw'essande then ku mande be ng'ewedde mbu bo bwe babadde bakwata comrade Akirewo baamusanze n'emmundu ey'ekika kya AK-47 gye bayita AK-47 oba gye bayita Alexander Kalisikonovo 47 yabaddeko magazini 2 n'amasasi 6 nkiddamu bo fayiro enekusifu ey'okubiri gye balina gye bagenda okupresentinga mu court martial bagamba nti mu kukwata Akirewo kivumbi baamusanze n'emmundu ey'ekika kya AK-47 47 oba gye bayita Alexander Kalisikonovo modo 47 ng'eriko magazini 2 nga buli magazini erimu amasasi 30 yekeyoko ebifayiro gyerwa kuba nti basobola giteeka kakati kusaawa zino era ku lunaku bwetaaba entaana nnyo ku mande akawungeezi oba after lunch bagenda kukola buli ekisoboka baparedinge comrade Akirewo Kivumbi mu court martial bamuguleko emisango okuli okusangibwa n'ebyambalo n'emmundu n'ebikozesebwa mu magye nga takkirizibwa kubeera nabyo nga sofa bakamugulako emisango 6 n'ogwo gw'omuntu banagubalaga nti bagutaddeko then oluvannyuma bamala okumuteekako omusango bamala okumugulako emisango egyo fayiro esigadde eri open eriko Akirewo Kivumbi and others
others bebalwa. Mr. President, ba bodyguards bonna bayiko fayire eyo lwakuba nti amanya tebaga mentioninze. We tuogerere sawa zino semwai iso SFC puso fuso pupu byonna jati basindise drone okwetola ebitundu byonna ba comrade gye basula oba gye bazimba oba gye bapangisa okutandika ku tracinga omukomu nga bagala bakwata babatwale babayingiza obuduku batandika batulugunya no basi bako emisango kubanga fayo eri open eri akireo kivumbi and others. Others bonna ba security guard bo ba security team yo namba foot soldier kubanga fayo eri open okusinzira ku sources zange nchidam kachiba dirembulunji nyo kumande either kumacha obolu vanyuma reche emisana afternoon bagenda kuleta comedy achilewo mukoti masho emachindie oba embuya mu barracks bomuparedi nga mugule kemisango mukaga naye ku misango egyo mukaga kuliko ne ba comedy bata okutabadde ko manya nenga keseri achilewo kivumbi and others others kwe kuli security team ya president yonna na mamba foot soldiers ba solid abagenda kubanga bakwatwa. Wenjogere bigambo bino semwai iso SFC jadi polisi basindise drone zitandika ku tracinga buli muntu yenna alidanje presidenti bamukwate bamugatte ku file eyo. Bwe mara okwata ba comrade bonna ne bateeka munda bagenda kuddako kulumba kitebe kya national platform bagenda kuddako kulumba eka mocha batandika okuplantinga yo nokuteeka ebintu baagala okuteeka yo batandika okusiremesa ngo jangale bajagala bwe bamala ekyo baagala target yabwe ddako yakwata president wa former Kyagulanyi Ssentamu bamugatte ku fayiro bamuteekeyo munda basigale nga bo balinze bulinzi kukola ki kulonda mu 2026 ngono taliwo kubanga emisango gye bagenda obatekako bonna tegibakkiriza dde okweyimirirwa kiki kye baagala bano ekintu kye baagala kiri bwe kiti bamaze okukola groundwork ne survey nga tebasobola kuyita mu kawulo kabe nga bataddewo parliamentary elections tebasobola kayitamu. Two, bamaze okukola search nti baleka president nga atambula nga n'ekibiina kitambula tebagenda kusobola basipendingize seti mu propaganda mu diversion n'ekyo kyaganya okukola kati kye balina okukola baagala kute baateekawo n'okwekalakaasa badde bazoboganizinga okwekalakaasa n'emiggo gye babba abaana kubakwata okwekalakaasa baali bamanyi nti wagenda kuvaawo okwekalakaasa kasiggu amagye gateekinge over. Their main interest is to cause chaos bo benyini bakozinge chaos amagye gateekinge over under the influence of Muhoozi Kanyirupama. Nchiddamu bano kye baagala okukola kino baagala bafunde spark wabewo chaos g'amagye with immediate effect gawambe kati bo bano kye bagezaako kutestinga mbwera president bwe yabadde embaale ng'agenze okulambula famire zaabo abawambibwa yabagambye nti nzize wano okulaba ku kabaka waba gisu wepona okulambula famire za bakomredi bonna abaakwatibwa abandi badde bali naffe naye nga Museveni yawawamba nga bali makomera era mbu president n'agamba nti nange kennyini nga bwe nzize wano balambula baba agaranze ne batyo okunkwata kati bo mu meeting gye babaddemu ne bagamba kati wulira omusajja bw'ayogera nga takimanyi nti twaga tugenda mukwata. Mr. President kuno wakwoli statement gye wakoze abasajja bano badde bagiraba era bavudde ne bagamba nti wulira bw'ayogera nga takimanyi tugenda mukwata mu statement yabwe gye bakoze ku conference call gye babaddeko. So statement gye wakoze baagifunye n'engolede bali mu motion oba mu nteekateeka ekola ekintu ekyo. So bano kye baagala baagala nti bakwate kiddemu kiri nga bakwate eruuka spark at the moment bafuna spark amagye ga baga taking over ye mission yaabwe enkulu kati comrade munnange ena gy'oli ng'oli ku security team ya president please be careful webereremu buli kimu kikole nga bwe kimanyi nti abasajja basindise dda abantu baagala obubakwata. Kakati nno
binobyo nebigenda maso ampuliriza oyina okuberanga obitegera nti bikwatagana ku nsiyo bikwatagana ku banna Uganda ngagwe nibo baba olunaku olwali ote bakuteggwe kubanga president yakulaiza ta mitembo yavayo nategeza na agamba nti buli munna Uganda yenna jali kina jja kukiro zaako banji mubalabye abawozanga tebinkwatako nga bamaze okuberanga basendebwa ku takali yabwe amayumba negakonebwa nebibanja byabwe oba takali yabwe nebiberanga bitwalibwa banji mubalabye bagenze malwaliro nga tebasanga yoddagala nga nabasa wabandi bakozeeko besuliyo gwa nagamba nga ababadala bubadazi banji mubalabye nga batambulia kungude mfu embi akati nebavira ko kuberanga bafuna obenji obo lyo ndifiro olamu butandifiridwa choka mumbera yemu ampuliriza nga binobe nabigenda maso abasajja nga Charles Peter Mayiga ononga yewe mengo na yafuse tabu kakati ono ngechamuweza ddamula echamuweza ddamula yakivaako dda kakati akola byayagala kastaba nga yefunira mu sente kati abasajja bavuddeyo mumbera eno ne bagande tujja kukiza kubera nga otundu obuwangwa bwaffe nga otundu obuganda nga tulaba echakuweza ddamula kubera nga oyamba ko abasajja kabaka okubera nga olamula obuganda na Yesu kuberanga wefula kabaka nokuberanga osalawo ekyenkomeredde ku buli kintu kyonna ekigenda maso mu Buganda mwena mujukire Ssaabasajja kabaka yavuddeyo naganti kabaka akola ne katikiro yo gwaba yerondedde gwaba yesimidde gwaba yeyagalidde so si katikiro yo gwaba mukakatika ko bukakatisi nga ne baba yamukowadda basigala bamusiba ko kifuba mbu akole naye kati uli ebigambo bino ebyolekedde Mayiga ampuliriza ebya Mayiga nabyo tebiggwayo kubanga ono naye ekyamuweesa ddamula yakivaako dda kati anoonya sente ate wa mwami Museveni ebintu byoli mukukola kati Maiko kintu yabikola 1995 mpaka 1996 Maiko kintu emizeje gye yali ayina Maiko budde buno nawe gyolina era yakwata obote n'amutembeeta ngamwolezanga Benedicto Kiwanuka bwali omubye nnyo bwatayagala Buganda era bwavoola Namulondo ngera nawe bwobikola obudde buno naye obote gye yatuusa Obuganda olabayo na waje twabujja kuva 1996 paka 1993 ngo omwami jo wasima yanja nkanji yaina damula singa waligwe yo damula singa wajitunda mukomyo kwekwe kanga munso biza mweze mba mukoze nga abantu ebichambya mwe mba mukoze oba abantu abali mu buyinza ebaba balagidde okukola ne mbikola ku bwaka baka aye ne mutandiko bininyeza abalala bwe tuogera kugwe gwe toli na mulondo tukubuza kabaka aliwa mwatugamba kabaka yakoma wote tumulaba Mayiga kabaka aliwa totunnyonnyola bintu byakutubuza buzo tuzeno tuzeryo manyoyi nawo ba propagandist hey mubadde mwogera nnyo kati kabaka yunu buli buli muntu aweza tuogera nnyo twagala osoko tulage kabaka wali kabaka ali abantu abamu muina endowoze ebalowoze santi kyola bachi ekituufu bwe buli kyola bulabange ekituufu era abantu abamu balowoza nti teke zikubwa mugundi mu filimu ne Titanic egerje bazanya mu filimu mbu yali era abantu abali mu bafa abazanya filimu eyo boye bakirowoza kati mulekenga kutunuliranga bintu mwenga ye babibalaze ne mbitwala direct nti bwe bito bwe bibi mwatugamba kabaka yakoma waliwa kabaka wa Buganda era sagala muntu addamu kumbuza mbuga kabaka mbanjanga nze ndi musajja muganda mpangalira mu Buganda kabaka ankwatako kati gwe bojja nombuuza nti gwe kabaka omubanjanga ni mubanjanga kabaka the word kabaka means ye muntu ankulira mu Buganda wano kati nze manja ankulira okumula ne bwakera ku machana agamba te mumanja nga mubanjera because ate naye era buvunanyizibwa abwo okubanga afaayo erife si kutukulira bukulizi just aa era buvunanyizibwa abwo okufaayo okumanya abantu be bayisibwa batya kati ne bwakera ku machana agamba nze te munnoonya tulina okumunoonya kifuba dembe Mayiga kabaka ali totubulira bintu bitategere kabaka siwa video wakitegera abantu bagala kabaka waabwe ne mumpangisiza ekinyonyo kya mukomyawo ekiro saawa mwenda ogw'ekiro amwetolodde nga mwenna temumwagala Mayiga kintu ebintu byakola ng'ebyokutembeeta amani ne bajala bafuukira Buganda akabasa manyi Mayiga yagala nnyo obulamu bwa lakizaali bye twogera ku Museveni era n'ebimutuwalanya weebiri ekkubo eryambuka awali entebe awo aweerweza nga ku kisajja dungi nnyo eryambuka ewuwo siryabitaka gwe toliraba tukusaba kabaka aliwa totunnyonnyola nnyonnyola ebyo simanyi bajja kutwalisa nete bajja kutusobola tukusobola totunnyonnyola ebyo ebyo mbeera mbuli kadde kutyobola Namulondo kutyobola Namulondo Namulondo kiki ye ntebe okutuula kabaka obwakabaka bwe buvaawo Namulondo eba ekyaliwo obwakabaka nga buvuddewo bw'olwanyisa buveewo buyiike buggwewo okolagana ne Museveni mulwanyisa obwakabaka bugwe wali obwakabaka buvaawo ekigambo Namulondo nga nakyo kivaawo
Kuchisege. Because Namulondo etulwa ko kabaka. Kati gwaoza tyobola Namulondo tujitobola tanga atatu banja kabaka wafe. Bwetuba twagala okulaba kabaka wafe kwe kutyobola Namulondo. Gwe bwochiraba. Gwe mbongo obo bwetyo bwikulaga nti ababanja kabaka okumula bako n'okumwagala ennyo. Olwe bamutyobola. Abamuwalana okumubunza bunza mwesija atalina kubeera. Kati atebe bamwagala. Mike kintu ebintu byakulanga aleta Milton Obote okumwanjulira kabaka. Bye byavira kabaka okuwanganguka. Nafira ku mawanga. Budde buno ne kabaka waffe muli mumubunza bunza mubuzeno mumuzeri mumujeno mumuzeri nzo omuntu yanna nyigira ku kya kabaka nyigira nti awa first of all siya na uwo ne kubikwatagana ne kabaka byo tujja kwerabisa paka kuwulira bubi era oba owulira agala kwani following unfollow me block me ogende owulize bigambo by'abantu ababalimba limba mwete mwagala mazima muli kinne mwagala babalimbe limbe oli bwawane nnyo ena mulonda yaffe na munolowooza nti byayogera bye bituufu ne kabaka nyini abatulabulako nti bekweka ne balaga nti baagala nnyo Buganda ni ate nga batume baagala kubusuula bebo tubalwanyisa tubalwanyisa biki twagala Buganda nga buteredde twagala kubanga tulaba kabaka waffe nga functioninga sibyagamba abadde mulwadde kati awumudde mu kabaka akola mulimu ki kabaka aliwo kulambula abantu bekuba kuma kumatalabika kakati abantu nga bano abandirwaniridde ensi yaabwe abandirwaniridde Obuganda kakati basala okubeera nga mukwano gwange bakola ebyo ebiyamba bo nga bo ne famire zaabwe so si kuyamba nsi yaabwe mwe bawangalira nga bolaba nti Uganda kyovola basajja nga bano emirimu gye bakola bagikola gadibe nga lyenga embwa etunda omuzigo nti gudibe nfundikire nga ngwerira kyovaolaba nti nkugamba enkya n'eggulo nti omulimu gwe tulina omunene nnyo gwa kuzimba Uganda mpya feke nnyini nnyini nga tewali muntu mulala n'omu agenda kubeera ng'atuyamba feke nnyini nnyini kwewaayo ne bwoba tolina maanyi gagenda kubeera nga mukwano gwange genyigira mu mbeera eyo ey'okubeera ng'oba ogenda okwekalakasa mu butali bumenyi bw'amateeka okubeera nga oyiwawo omubiri ne bw'oba osobola okubeera ng'okozesa essimu yo n'oyogera bwogeza ebigambo nga bino bye twogera n'obeera nga ekibi osobola okubeera nga okivumirira n'obeera nga ekirungi osobola okubeera nga okyogerako nga ekirungi kaakati olw'ensi yaffe oboolyawo enaakyuka naye watali ekyo tukyayongera ogenda maaso n'okubeera nga tukaba twawanga entulege kati mu mbeera eyo Luga Fighter waviirayo n'atugamba tulina omulimu omunene nnyo ogw'okukyusa Uganda ng'ate ffe ffe nnyini nnyini ffe tulina okubeera nga tugwenyigiramu kati gwalowooza nti ebinkwatako njagala oli obubaka buno ampuliriza okuva Luga Fighter ate tusimbule tweyongereyo Abantu bakulu kusamaziga gaba yitamu gakirira nte basura mirembe Omuntu anyigirizibwa mande na yingira mande nga tafunye wadde ku mirembe Zeburi wetu nulira Uganda nebijiri mamaziga nekulu kusabantu bange Omuntu akera kumacha kukola nabatika na bunde kuziba na yena sure njala Atenga nebi munyigari ngevi mumala kone mirembe Tarina mirembe Ayagala fune kukuseta yugirenga kona ye mubantu na yeza gula Kati Uganda wetu seya kusabira nyo Abantu bari mumaziga gakuru kutanyo Obi waini mchimone ya tusabi nyo Akaruru kano tuchikole tukamu wenyo kubanga Walimu mulimu mpio kutuwele kwa bantu wafe Tukukole kukwe Mulimu mto nyonyo na ye kukasa nyo Uganda ya mpe Tukukole kukwe Walimu mulimu mpio kutuwele kwa bantu wafe Tukukole kukwe Mulimu mto nyonyo na ye kukasa nyo Uganda ya mpe Abantu bandi wanigirisi kwa na ye nevasirika Atoko kogera na gogu wa musango Abandi baduse Uganda ya webaji mude munga no Babu wese kumigongo Zekati kenjo gede kochida vikandi wakufera Kati nindiri tebya se kumugongo Akari mokari kamomu banda tumuteke watu fugari Nise Uganda kumuchindo Echo kasita chimaloku Wanabatani na mirembe bagana kufuna kumirembe Akari motu kakore wamu teturie jusa Teturie jusa Teturie jusa kuwa Uganda jetu wakare yesi misa Omutari kusasora muma wanga na madini Walimu mulimu mpio kutuwele kwa bantu wafe Tukukole kukwe Mulimu mto nyonyo na ye kukasa nyo Uganda ya mpe Tukukole kukwe Mulimu mpio kutuwele kwa bantu wafe Tukukole kukwe Mulimu mto nyonyo na ye kukasa nyo Uganda ya mpe Tukukole kukwe Hey
chiturema abana baboda boda muyisi wabubinyo na yemitima migumu katisa batu kurele wa mutu kwa tire wa mugu banga wibatu nyigaba tunyigini salumu binibiru ndigaba sajari abarundemu na yengalwa tibana Uganda mutu sosoramu abasa julitaba kuma abantu jirabi kabubinga yemwe muta abantu kati mukama yagaba mukama yagera buli charumu na chino neduchi maririza mukama yagaba mukama yagera ze bapita ruga faita toro bati mubopi waini wajiwo ulimo mukio kutu Kukole kukwe Ulimu mutono nyoye Ayaku kasanyo Uganda yafe Kukole kukwe Waliwo ulimu mukio kutuwele Kwa bantu wafe Kukole kukwe Ulimu mutono nyoye Ayaku kasanyo Uganda yafe Kukole kukwe Kakatino Ewe nango mazoku merango biulira Erango bitegera Ngawe nakutegezeza Ndiye jiri wa Eddie Kenzo Chisa chine gula Akati ono Yavudeo na yogera ebigambo Ebita kuatagana Bamubuzi za bubuza kuchikuatagana kunguzi Erono mfumukuvayo kuberanga anyonyola ansa Yavudeo na agamba Nze siri simba mabega wa presidenti Chagulanyi sentamu Era siri beda mulai ndiye muna ye Ebiatu wa ula mubimanyi Sisobola kuberanga nzikiriza muntu ngoyo Ampuliriza Eranza temugenda kunda bakukubo Ngangenzo ukweka lakasa Erono Yayogeze zo busungu buitirivu nyo Obusungu bunji nyo Erango omuntu wali compromised Obago bawa sente naziria Ngatasobola kuberanga azizayo Kakati ono nebi oku ogira byamubuze Okuberanga tewasoma Kiruma nyo omuntu akuze Okuberanga toli mugezi Kiruma nyo omuntu akuze Okuberanga mukama yakuyamba nobera mu butaala Nofuko omuntu owenja ulo Neyenga ata magezi matono Nacho kibi nyo kakati no Ebigambo bino Kenzo byayogedde byamuvirideko akabasa Era byenjagalo ulire sawazino Oba oli awo nawo onategeera ntuwerere nnyo abaana basomeko ate abaana ne bate basomye tukuze abaana baffe nga mwami Kyagulanyi bwe yagamba nti okuza abaana kikulu nnyo n'okusinga mpuliriza okubategekera okubateekateeka n'okubakuza kikulu nnyo okusinga okubeeranga wabazala n'osuula eyo n'obeeranga mukwano gwange embaata nze eke master kankuteke akatambi kano okawulira bulungi nnyo ojja kakasa nti Kenzo ebigambo si birungi eri gyali Hajati zali kangonyu midda kakaya. Onyu midde ne bupini matu. Ate bangamba nti abachala abaine ebirevu. Mubera banja ulo nyo. Nero wakuba hajati zali ko ya gala nyo kuyomba. Hajati zali ko inanye ntondo. Hajati zali ka yegwe muntu wakubo muntu olu ya ateno okaba. Hajati zali ka yegwe muntu wabako muntu echintu ateno omukubire nduru. Kwa nebu za kakati ya jati zali kane wankubado inaka sungu ila kanji. Munsonga ngene genda maso obusungu obujewa. Ne wankubade ajati zali kori mchala. Ne ajati zali ka sichirunji kuyomba yombanga. Ne wankubade ajati zali ka wakuli la kumizigo. Ne ajati zali ka wade wakuli la kumizigo. Ne kakati ya inaka yumba kwa inana makago uyo baku wasa. Umsajja na kuteka makago ya gala kuyombera mukalina ajati zali ka. Ajati zali ko ya gala kuyombera munda mchikomera. Ajati zali ko dido muzigo. Ogutute kororo. Ajati zali ko toko kufuru mebi komera. Oyombeni neibari mchikomere chilala ajati zali ka. Hajati zalika leka nawe kuyomba gaina boti, kuyomba yomba boti hajati zalika. Hajati zalika wakubente gira yo. Ya mungu ubanya hajati zalika. Hajati zalika waliwe nja ulo wakati wa politics. Nenguzi. Ebintu ebyo bibiri politics and corruption. Ensonga lwaki bilina amannya g'Oluzungu agenja ulo. Ngera na g'Oluganda bilina ganja ulo. Era ne munnimi zonna nga biyina amannya ganjawulo lwansonga nti nabyo byanjawula ajati zaalika obuzibu ajati zaalika bw'olina buli bumu ajati zaalika oyagala okweteeka ennyo mu lubu lw'abategeevu ky'ova olaba ajati zaalika ntagala bbiri ng'otagalidde mu luzungu lw'otategeererako ddala oba lw'oyisa obukulu ajati zaalika waliwo enjawulo wakati w'okwegeziwaza n'okubeera omugezi Ajati zalika wegezi wazanyo. Ate mwana tunolowoza nti oli mugezi. Nolowoze sana aba kukirizamu nti oli mugezi. Kubanga ajati zalika kumyaka jolina. Ajati zalika nga tosobola kwaula wakati wenguzi. N'ebyobufuzi. Ajati zalika. Ajati zalika ebintu ebibiri. Corruption. Ne politics.
bianjau. Ajati zalika ruachi nkugami enti wegezi waza nya ajati zalika. Ajati zalika wegezi waza. Nete chikufula mugezi. Olaba tosobola kwa ula Bobi Wine ko Uganda. Kubanga, gugamba anti mwaya ula mwaya ula. Si afira kungude zifira koba na Uganda. Ndizomu iwo musoro. Zali iridwa. Ajati zalika yogogamba anti mwaya ula. Abana be. Obo sanga teba gena nga kuku somero. Nga teba inachakulia mkonte inakubanga teba somera mu UPE. Bana baba na Uganda. Beba somera mu UPE. Ngezali zuwele dwa ministro yevi enjigiriza. Mchala kataha. Yazizimba mwaka amwesi. Abana nebatafuna butabu busobola kubayambaka abali mu UPE. Kubanga UPE. Yali etegeza bonna somaja tizalika. Naebo naba some, just inga kusoma mafaya. Abana batambulira bwerere just batambula butambuzi. Butasiba wakana inga jiba gendo kusoma. Te wali yocha kusoma kubanga ate wafu kana waku. Sasuri ate chali UPE, sente zali bawele daba na baba wejiri babo naba some. Mchala ya zizimba mwaka amwesi. Oba ya zizimba mu Victoria Moro. Ajati zalika. Munangi, Bobi Wine abana bete bagenda mu bwakadama. Era abana baba na Uganda, be bagenda mu bwakadama ajati zalika. Ajati zalika, abana ba Bobi Wine tebagenda mulago nga balwadde. Kubanga Kyagulanyi Mukama ye yali amusaasidde, nga amuwadde obusobozi okuva ku ntandikwa, obusobola okutwala abaana be malwaliro agali private, naye ng'ate ye nga ye Bobi Wine talinga gwajati zaalika. Ye alumirirwa ne baana ab'abalala aba wansi kubanga tewali mugagga ali seefu, ng'ali mu community y'abaavu ajati zaalika. Kakati ajati zaalika, bw'oba tosobola kwawula His Excellency Bobi Wine ku Uganda. Chitegeza ajati zalika, obeira mukwegezi waza, nenga reto ina magezi. Oli mudongo, mchifananyi, echaba gezi ajati zalika. Ajati zalika, it's not about emparanayo, ne Bobi Wine. It's all about Uganda, ne banna Uganda. Kubanga ajati zalika, obo sanga, ono Kyagulanyi gola baruanyi senguzi, na kule jembe. Kuinzo kwe sanganga yete mukosa. Kubange chimuruanyi sakuke jemba gamba. Nti walida chirudu namba. Chukanga ate yaba nabi. Nti baba janja bila chirudu ajati zalika. Chitegeza ajati zalika. Ensonga teri gwe na Bobi Wine. Ensonga yaba na Uganda ajati zalika. Ajati zalika. Lekera okwegezi waza kubango yogedde ku kigambo nti bakugamba nonsense ninga nawo wenyini awoli mukwogerera ajati zalika olimu kufuruma nonsense nga nawo wenyini woli mukwogerera ajati zalika lazima kulwali la obadde ofuruma nonsense nina uzi ajati zalika ate eto inebirevu munanga nti batugamba abakazi abayinebirevu baba banja bulu munsonga zo mu kisenge. Huyo mamo inapinu matosi vye na kakaya ajati zalika. Sima nyobo balidoma lili zoku sala. Na ajati zalika. Mbusira mwadesi chironji kulaga fesi ya mchalote. Ajati zalika ulalo jango ya amba denga batakbulichi. Wakili nebo yogela gasi ajati zalika. Bale mekutege ranti guwa ajati zalika. Omanyi. Mwine chintu chemutama nya ajati zalika. Kuluachi. Mbusira mbwari kilida abachala. Elabu wakweka abachala. Ndi abachala. Baba nga bachitibu ya tebakirizi wanga kuogera mikoro manjiru wachi. Kubanga, oruo kubaba chala, bayi nzo kuogere vita jansa. Abantu ne baba sekerera nechuwebu ule chitibu achomu chala. Ajati zalika, wama zo kufumbiru omwami. Osazeo je, oyogere ajati zalika. Ngatona nafumbira omwami, ojo yogere, ngoze kuogera vya magezi. Na ingo ze kuogera nonsense nga tene baluwa mole tede nonsense na yoji ise nonsense. Idiot. Ajati zalika. Ajati zalika. Tuwa ule. Tuwa ule. Bobi Wine. Ku Uganda. Ajati zalika. Tuwa ule. Corruption. Ku politics. Ajati zalika. Uganda. Jakusoro kutuwa nguila. Otherwise. Ajati zalika, tiri ya kubanja dobo zirio. Haa,
Ngera wimba gambia jati zalika. Teri ya babanja marobo ziga mwa jati zalika. Obo yogede. Obato yogede. Chiri joli bobo labango buto gera jati zalika chechisinga sirika. Sirika teri agenda kusokola ya jati zalika. Bobo labange nsonga zo. Ne Bobi Wine. Ozitadde. Munsonga ze gwanga. Olokuwa mwewala ne Bobi Wine. Ngate go inampe nkoni. Oso kutambula kungudembi. Notuke mirembi aponye. Naeze ngudo zezimu kwa ya fira. Sentebe wa NRA mwesoroti. Naeze ngudo zezimu kwa ya fira. Ajati zalika. Echiri atabara. Na yasigadeka. Chimutaiza. Salamu alaikum gajati zalika gendo. Bigambo bino bituke eri omuntu yennange ebizibu byakukwatira mu mmanvu ng'ogezezza kwa buli wamu okubyetakkuluzaako wabula n'okwota kwota mugabwanda. Omulongo wa Swanga Muluuta nsoza kusabye okukalire kubanga zebulembo okukunaazaako amaziga ng'oyota ku byoto bye kafuumuula bibamba. Gwe wennange ogobye ku mpapula ezifuluma eggwanga nga byagaana k'oba ebweru wa Uganda ng'obutuuze bugaanye amaka gakulemye emirimu gitabuse business kunyiye. Omulongo wa Swai mtufu kukuonye embeera yambula butuulo nga agenda kukumira ku byoto kuba ku simu noti 752 228 noti 910 aumbe butola n'omuluuta nsozi olwo yalambulula ebikutta entimba n'emigadde wanakuwunzikira nga weyagala ng'ebiri gye bitannaba kugwa kyankooto.